Coco Finger yasoka nkwesigino ya kasowira ding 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 eyo oyo Coco Finger ono yense bwe bayita Mr. Coco mbebazo kuwagira bine byaffe biri nze ndya mmere ngande nkoko ndya vumba ya muluwombo mu kibo mwenteke mama wadi zibadde zizze nga zibadde zandi tuyambye nga music industry obanga Uganda Musegedde kyandi tuyambye mu ngeri ki viewership abantu bangi bade bajja kwa balaba Uganda kweyo time demba manye bayimbi ki abalaba bali mu Uganda abo bamanyire ebintu ebirala bayimbi abalaba bali mu Uganda biki waliyo biki ebirala bi hot abayo bayina ma hotels tuyina simanyi mu tourism tujja kufuna babade bajja kumanya zi TVs mekeziri mu Uganda eziriwo eziraga ku bayimbi abantu bonna bali ebwere bafani bonna ekintu kye bali bakoze nti abayimbi bana bade bazze bamaze okubala platform zaabwe ne followings kati ng'omuntu yenna bali America abafollowinga simanyi Davido abafollowinga Kenzo abafollowinga Diamond simanyi abayimbi bonna abali ku nomination bonna ba followers baabwe n'ensi endala zonna bandi badde balaba Uganda kati bali kufuna batulabye bajja kujja balambule simanyi ebintu bye badde bakisofuna mu ngeri eyo nga ngegwa then kati nga industry ya music yes ere badde jagenda maaso babade bajja sigala nga balina mu focus osanga badde bajja discoveringa mu Muganda oba Muganda woyo omulala tulaba oba sister we oba mama oba tata oba abantu gye bali balina talent bayi osanga chance yo yali that time nawe bakulabe mu ngeri ndaba badde bajja tambula muno nga bakavaringa ebintu you know so osanga abantu bandifunye mu ngeri so tufiiridwa era tufiiridwa abati abayimbi abamu babadde bagamba nti time mbiri kite tulina music time yes ebyo nabyo ebiri actually ekintu Mama Award okuba nti Mama Awards okuvaawo kibaddeyo ne reasons lwaki kivuddeyo okisegedde first of all right now tetulina internet time ya Mama Awards tetulina internet abayimbi bano balina balondera ku internet n'abalabo nabona nomination bwe kimu kiri ku internet tetulina internet okisegedde ekyokubiri politics eyina engeri gyeyingiddemu mu bintu wakyaliwo ebyo emisango giri mu kooti simanyi abantu bakutte simanyi abantu abali muka abantu bali simanyi bakyali mu makomera you know abantu cases weziri osegedde kati ekyo nakyo nekireetera Mama Awards okuba nti nabo balabanga special si nungi osegedde naye waliwo ekintu ekirala kinjagala okuteekayo eno Mama Awards mukola categories balina ekintu kimwe ekyamanyi kyebabuusa kiriwa ekyawano mu Uganda kiriwa kyonna balina okuteekawo category emu at least nga mulimu Bobi Wine ekitegeeza yes manyi ku lwaki Bobi Wine apart from ekya music alina ekintu kirala kyafuuse which is inspirational era ne mu nsi endala ez'ebweru bamutaddeko mu awards ezo inspirational something kati singa Mama Awards ne mu Uganda muno bakreatingawo ka category oba inspirational artist oba mu ngeri ki bandifunye category ne bateekawo omuntu nga Bobi Wine musogedde because alina following nene ate nebweru Mama Awards eri international kane Bobi alina followers ebweru bangi Bobi Wine abakubanga mwali mu zina awards zibadde zijja kubeerawo Koko nze sikulini Bobi Wine abakubanga mwali mu awards zibadde zijja kubeerawo Bobi Wine yasinze zikuba sikuzikuba andi balaba kulwaki tebamuteekamu ate alina abawagizi bangi kibati bano Mama Awards baali balina okufuna category oba inspirational something balina okikreatingawo n'abeeramu bakikreatinga ne bamutuuzaamu era wandirabye online wano wandirabye abawagizi ba Bobi Wine baani awards zandibadde zibeerawo just baali a bit biased balina okuteeka category eyo nga weeri so category zaabwe zaali zibulamu muyimbi nga Bobi yandibadde abeera mu kintu ekyo awards yes kyandibaddewo bwekola research yo omanye abawagizi ba Bobi Wine abasinga baali tebasobola kukkiriza award eno kubeerawo nga Bobi taliimu ate bano bo tebakoze eki tebakimanyi bo balina kuteekawo category nga ne Bobi mwali so abakola research ku awards zino research yali abulamu yes according to me nze ndaba nga Bobi Wine abakubanga mwali mu awards zandibadde zibeerawo nze wendowooza ate artist munammwe
Ali kali Bobby art apart from being an artist already had aina kyafuse kirala bali bandi badde bagezi ne bakibala ne batekawo inspirational something bo bandi nawulira mbu government ye yazireta kati government we bayezireta andi kati baba kyonoonye wekijja ku music kiba kifuse kirala zino awards zino bandi badde nabo bakibalanga ekya music industry ne bakijjamu ebya government biki otegedde oli okumuwa ekya inspirational artist oba inspiring abantu mu ngeri kiyaza nawa tekiba kibi ensino egenda mu maaso mu art industry nekula otegedde wakati Bowen muyimbi munene tumumanyi ate alina abagoberezi bangi kati bwokola ekintu ekiri mu music industry notamu including ng'ekyo kinene bwekiti oba oliba ofuna category n'omuteekamu bw'oba olina kyobala otegedde that's why babaza ekifu era tekikoze tekikoze naye senga badde mwali anti kati era kati ekintu ng'ekyo ye kennyini aba amaze waikibenda muntu mukulu muyimbi mukulu asobola okwetegerera aba amaze okulaba nti talinawo mugaso otegedde aba amaze okulaba nti awo siinawo mugaso siina kyengenda kukolawo kankite era waba asaze ye kennyini yasazeewo tebamugobi waba asazeewo nti akitadde era akite omulala addeko that's it no tubeerako tubeerayo oluusi naffe mu bintu ebyo tuba tumanyi ebigenda mu maaso naye ate mwasoma yes naye kati ebiseera ebimu nga bagenda kukola ebintu ebyo balina engeri bekubiraho amasimu bukka mugye kamiti so oluusi you just been a member part of it nobaleka ne baliidinga nabadde nsuubira era abo bennyini nga bomanyi kuba kyetagisa era omuntu nga olina profile eyo so naye nga osuubira nange ensuubira nandibadde ndowooza abantu nga bafurigo baragadi abo mwebali omuntu kati abantu nga bawaikibenda bano abamba bayisaamu amaaso bagamba nga batasobola baana muto kati waliwo abo baagala bo babeere ba leaders okitegedde so abo benyini bogeddeko bafurigo baragadi bo benyini abo bajje mu kintu ekyo bakole general meeting ennene abayimbi bonna eri open nga bonna mwebali then tulonde nga buli omu waali abayimbi abanene abayimbi bangi ababandi abaraga abarege abakadongo kamu simanya biki bonna babeerewo waliwo abantu betusobola okuwa leadership nga mumanyi nti ono asobola nga n'omuntu asomuwa respect abamba bayisaamu amaaso okitegedde oyinza okugiwa omuyimbi nga jjo bamulabe wali bali kukola biki jasobola kuba yazze ku meeting oba lwakuba yaliwo ne mumuwandika ye president naye nga tubamuwa respect lwakuba yabaddeyo ku meeting abala tebazze simanyi biki kati tulina no bakole jeno gundi endala balatinge buli artist bamukubire bamuwandikire buli omu abeerewo abantu balonde abantu abali responsible abali serious dasolaba tebali serious abamu onayingira 2 weeks n'avaayo 1 month n'avaayo naddukayo tolaba abantu bali serious abali genuine tolaba omuntu ali mature nga sokola emirimu ali serious so kukubira essimu naawe noga okay gundi yakubye naye waliwo artist nga tali serious abamu bali serious twagala omuntu nga ali responsible ali soba asobola okugenda muri office naye nalobi nga abayimbi n'abakubira tulina meeting bweti tulina mujje omuyimbi wakwata essimu n'agamba koko nkwagala enkya bebekulu abamu bakubira leero nga na meeting ya leero toba omuntu nga asobola okukola plan work plan kati next week na program nakubira buli muyimbi n'omwa time 1 week olunaku bweruti tulina interview oba tulina meeting abayimbi mwenna obeerawa weetegeke nomwa time someone who can command doesn't matter oba mukazi oba musajja naye tulaga omuntu nga muntu mukulu abadde music amanyi music industry amanyi story ya music amanyi how the copyright simanyi law works amanyi ebintu bya music mwali mu industry mwebali bangi mwebali asobola okukola ebintu ebyo just better kamu ku research nga komanya mwebali abantu mwebali tebali just they're not exposed
Andi kati ekizibu ekiriwo abantu bagala creating a different groups. Ono ayagala creating ababe beye ba leadinga. N'omulala ayagala creating ate naye ate group ye endala gya leadinga. Asobole okuba nti asobola kugenda mu State House afune sente. Ate abamu bagenda bafuna sente mwete mumanya. Ya abafunanga group ne muteekayo amanya gammwe, profiles zammwe, buli kimu ne muwandiikayo everything. Ye ng'agenda oluusi abamu bebba ne bagendayo bokka. Ekitegeeza naye anajjayo sente nga mwe just kimuliko just kugattako nti we are part of it. Kumbe bo bayina ebintu bye babala. Bamala okufuna ebintu ebyo muddamu kuwulira after nti bafuna sente bweziti biki tofunako yadde n'ekikumi tokirabangawo naye ng'owulira buwulizi. Ekitegeeza katwetaaga abantu abali genuine. Ekyo ekintu tosobola kumanya nti gundi yali genuine oba gundi omuntu yennyini yamanyi mu mutima gwe. Gavumenti ekoze etya okubayamba? Anti kati kitandika butandisi anti kati era kitandikidde wano. Ekitegeeza kati tulina okuba nga tutandika okukola meetings ez'abayimbi eziri serious, ezirimu abayimbi abanene abakulu abo. Gavumenti kyerina okukola ekwate abayimbi abali ku top. Ekitegeeza abakulukulu betumanyi abatandika music eddawo bafurigo bajje nga bafuna ku buli generation nga bafunako bagende mu bana katemba simanyi biki bafune ebintu abantu bonna abo bajja funa ekituufu bafune ku promoters bona abatuuze wansi they discuss this is what reason right the government ekole kino nyono balina okumitinga abali mu industry bangi ba radio presenter ba TV presenter batunde abo benyini balina answer nga batudde bonna baso okufuna answer entuufu kwa right now buli muyimbi agendayo nga ye ayina kyawala buli omu alina mission ye kyobola bantu oli ayinza okwetandikira group ye n'agiwa erinnya ye n'akola proposal ye n'awandiika fe this day what really that's why government is confused but receiving these groups my musicians biki ate bali another fight my this upcoming ate ne eno otegera kati nabera confused ba waitress kati kyetaagisa ddala okutula wansi nawo n'omulundi gumu then kati okufunamu one main ebintu biyonze nga nze n'engeri gye nasettingamu ebintu byange ebimu bya secret zange sa kugamba ate kati kino kiri naye nga buli olina okuba nti okuuma emikwano emirungi kolagana bulungi ne bamaneja bo otegedde kolagana bulungi n'aba radio stations ba TV presenters abamawulire media beera muntu mulungi beera ne discipline. Learn how to save the little that you have, invest. Yeah. Know how to make good friends and maintain good friends. Leave away bad friends, keep good friends. Okay. So, manya abantu bobeera nabo bokolagana nabo, weeyise bulungi nabo, beera n'empisa. Kolagana bulungi n'abantu media yonna TV biki okusinzira ku kyokola kuba kati wano nze njogera on behalf of muyimbi naye kati buli omu alina byakola abamu bali muzi business zaabwe manyi okukwatagana ne customer muyise bulungi mukwate bulungi okusinzira ku mulimu gwokola laba nti okwasa buli kimu nga bwe kirina okubeera abazadde musasulira abaana nga mumanyi omwana n'akola ki omwana musasulira asomera ki wamala okusoma n'akola ki anaafuuka ki yo omulimu ogwo gulabika gusasulwa sente meka beera ng'omanyi ebintu ngebyo omwana asoma beera ng'omanyi nze nsomera ki kyenja okubeera mu in future beera ng'obimanyi omwana agezaho kwezuula weezuule mangu discover yourself olina talent endala apart from okusoma eyo talent nayo gizimbe kitegedde obe ng'olina option in future omulimu we baguganye oba omanyi nti nsobola okufuuka nsobola osamba omupiira nsobola okuyimba kandi edansa ngenda okitegedde so buli omu okusinziira ku kyakola alina okumanya engeri yokikwasaganyamu naye nga mu byonna byonna olina oteekamu okuba bulungi n'abantu kuba bulungi n'abantu kyekimpisizzaawo nze mu bano abantu nandibadde mubi nandibadde ng'omuyaayu kyenva nebaza buli omu wali okitegedde yes otherwise Coco Finger nze ndi straight ziragamira ndi social worker artist counselor nzo kukansolinga era ndozo mpulidde nze mbera osobola okufuna Coco Finger ku Facebook Coco Finger COCO capital letters finger small letters
YouTube Coco Finger small letters nga ziri continuous, so take a space. Toteka mu Coco space. Finger official. Wait. Straight Coco Finger Byonna official. Facebook na YouTube byonna. Facebook, no, Facebook eri Coco Finger, capital letters Coco, then Finger small letters. Okay. YouTube Coco Finger small letters zonna, Coco Finger official. Nga eri continuous. Okay. Instagram, Yeah. Twitter it's Coco Finger, Coco Finger. capital letters. Wonna gy'oli. Unaona jingi. Okay. Yes. Tweyanza- Ding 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 ding. So where you dance and pose like a slay queen, full of style and fashion like a slay king. You top the chat, you the top ranking. Hey, mad zoom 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 zoom. Bajagala nkula be I zoom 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 zoom. Hey, baby, I really love you. Can you feel it? Can you see that? Can you see it from my eyes and believe that? Hey, but the truth can be seen from my face and my body language can clearly reveal that. You man, you pray from your head up to your feet. You're fresh and clean and physically fit. You rule the whole place and rule the whole street. Selector, pull up the vibe and repeat. Zing ding ding ding. Coco Finger, say madness and badness. Keep it hot. Zing ding ding ding.